fazer na mesma espécie. Nous sommes en train de regarder la guerre actuellement de Baruta. Tout le monde joue la même as usual. Anye nako zino kibuyaga awo awujja nyo kati awujja mwe mwagundi obuto akujja n'obwongo n'owerabira kibuyaga awo awujja tuli mu kibuyaga that means twolekedde twolekedde ekyeya ekyeya kiba kitegeeza nti amata gabaga ajja kubula ebintu bijja kubula enjala egenda kuluma abantu ebisolo bigenda kufa, that is it. So amazima gali nti nno musana gujja kwakako for some good time. So kasita olaba nti nno kibuyaga bujja bwati ate olweggulaawo oba ekiraawo empewo nejja nyingi nyingi kiba kitegeeza nti nno enkuba eba ejja kulwawo okutonya. Bwebanga wasoma de geography mumanyi kibuyaga oyo awujja ng'enkuba agitwala eri. So kitegeeza nti no twetegekera kadama oba abantu abali ebweru mwetegeka okutuliisa ennyo era tudipendinze kumwe ennyo era ssaawa zino tulayira n'emitima gyaffe nti tugenda bakwata ng'ekyatika era tulayira nga tukakasa ntaffe abasajja abali ene Uganda abakazi betubadde nabo tubakyaye tuli kumwe bakadama mweka tetukyayina mukazi fenna ati tuli singo lwa nsonga mulina tuyimirizaawo embeera egenda kalubamuuko mukyeya emmere ebula so wenkukubira essimu nenkugamba nti nasuliridde lumonde ate nga naye akaawa tunenyaba naye kadama oba oli wa America oba oli watya tetugenda kusosola bannange bannange twetonda webaka tubadde tubayisaamu amaaso tubetondera wakiri mutuyiseemuko mweno periodi eddako mumutu kasukeko mu maaso awo tulyeyongerayo naye ndoza mwala bakatambika muvubuka omukazi gwe yali agobaganya mu lujja mubire wakati embeera awo wetutuuse. So tubakasaba bamaama abali mu America, Bungereza, kale namwe aba Jordan tubagaseeko ne Oman. Wadde aba Dubai mubeera bakalubu nnyo ku ssente, naye bannange tubasaba mugonde ku mitima. Malaysia, ssente zammwe zibamenya nnyo, manyi engeri gye mufunamu ssente zammwe, mukalubana okutuwa omutwalo oguba buzibu, naye namwe tubegayiridde. Thailand, mutuyimirizeewo bannange abasajja beeno. Tetujja kuddamu banywenya mitima lwa nsonga embeera kati egenda kaluba bayirawe mukyeya embeera ekaluba omusana gufuusa omusana enfuufu efuusa enfuufu ssente zibuze olaba ne intaneeti tekyatambula kulaga nno obwo bwonna bwavu onywa n'amazzi nga gakaawa kitegeera bagenda okuguza ekintu kwegamba buli kimu kyonna kikaawa. So tubasaba oba oyagala okakasa genda obuuze ku munwe gwa gonja ku kkubo lukumi bweguti nga bw'ogulaba omunwe gwa gonja lukumi. So tubeetondera nziramu okakasa nga nkiikirira abasajja b'e Uganda bannange bankuba kyeyo tubeetondera mutusonyiwe bwe banga twabasobya bwe mmwe mutufuga abamaama tukkiriza tujja kubeera ku kukolo 24 mujja tuvuma tujja kukkiriza naye tubasaba mutuyise mwene embeera bwe tubadde nga tuvuma tubeetondera bannange mulwakulwa abasajja b'e Uganda naye era byonna byonna mbyogedde ebyo nkomekeza ngamba musibyogeredde bwereere musindika akasente kasente mukasindike bannaye muve mukugamba twogere bigamba tubetondedde nga twagala kasente nkiikiridde abasajja bangi
nkiikiridde Yensi, nkiikiridde Muteso Kola Derek, nkiikiridde abasajja bangi ba Calvin Kayanja, abo bonna bonna beemagaza naye tebalina wadde ekikumi. Nkiikiridde abasajja bangi bonna nze ngenda babuulira, ngenda kumenya listi mu maaso awo yonna yonna ngireete. Yonna yonna y'abasajja be nkiikiridde, ntembeera mbi. Niza n'okweyogeza ebyo nabyo ne nkomekera nate muyite wali asindise wadde mutwalo ntema ngena bakuba mbavume simba simala gogera bigambo byanga ate ne mugiraawo. Alright, naye for that serious note ngavudde mukusaaga bye mbadde nsaaga. For that serious note abantu abali ebweru mulina okwesiga ddini because of price y'ebintu egenda kulinnyamuuko mu Uganda. Si bwe teka lye bakayisa ate embeera like a chair. Within a chair, it will kaluba. So it means that moya akasente kagenda kweyongera muko ye embera jenjaga Dubai isamu mu Uganda anti embera genda kaluba muko barabara kabisa, barabara kabisa. Otherwise, as usual, I love you so much. Nyambechi. Tugenda mu share leero waliwo show gye ntunuulira nga simanyi oba ntandikire wa, naye nja kwagala ku magezi gammwe. Ekisooka, simanyi bulungi lunyankole, naye nsobi yammwe mwagenda ne mukwata ekikazi ekinyankole ne mukiwa Muteso Kola. Ne mbagamba nno mukazi neetaaga omukazi omunyankole, njagalirako ente mumumpa bakazi katukuli nte, njagala mukazi omumpa mba njagalirako ente 10 siina mata. So simanyi bulungi lunyankole, naye nagezezzaako nnyo okulaba nti nno mmanyi nti nno bangi nnyo abali eyo nga nawo olunyankole tolumanyi bulungi. Naye nagezezzaako nnyo okulaba nga tukola ki, nga ngezaako okulaba nti nno tuwuliziganya ate nga making sure a bit ize gwe nawe ali eyo nga tomanyi lunyankole okulaba nti nno otegeera abantu bano kye babadde bategeeza. Naye nsaba mumpe ku magezi singa obadde ggwe musheeno okola otya, because bano ba client bange. Ata mazima gali nina akasente bakampa de. Akasente bakampa siri rede kasesema. Kozi, embera najiba itide muda nkalubo. Akasente akaingira munsawo kaba kazima kwa kufuma. Yee. Kati yao chiba chitegeza. Eida mfafagana no omulimu mengu kola. Oba, omulimu sigu kola. Baline bagala rifandi nenjiba mate nebampito omuyayi. Chichi chemba nkole exactly because emabega kao something like this happened. Waliwo omuwale yandi batuukira nga bali eyo Dubai nga bagamba nti no brother waabwe bamusibye, nga kituufu brother waabwe bali bamusibye, nga bagamba brother waabwe bamuwaayiriza mbwe yakwata omukyala, yakwata omukazi. Ne mbagambe bamusibidde ku polisi ki. Nekola ekisoboka nze nengenda ku zipolisi, sagala nyo because ebintu byali confidential, babi sasulanga biri private, sagala nyo byogera wano ku mpeo, naye sagala bimeshoninga, naye bali bamusibidde side za Naggalama. Ngenda okunoonyereza, nze nkola okunoonyereza okwange nkizuula nti na kituufu omuvubuka ono yakwata omukyala. Nenzira ne mbagamba bannaye omuvubuka ekituufu kiri nti nno yakwata omukyala, naye mmwe bannannyini ye abalimba nno teyamukwata. Ne mbagamba ekyokubiri, siri ready kuyamba muntu yakwata mukyala. I'm not ready to do that. Omuntu bw'abanga yakera ku makya n'akwata omukyala, kituufu n'amurepinga nga nze findings out kituufu ya raping omukyala oyo, ate nga n'amusiiga n'akawuka, nze siri ready kumuyamba wadde mwansasula. Ata siri rende kusasema. Abachala ne bawakana. Ne bagamba nenda mwanyi na fe
teyakwata twagedde naye twayogera naye bamuwayiriza mpalana za kukyala osimanya olw'okuba alunda embizi ate ne waliwo n'oli alunda embizi nembagamba oke mukiweemu wiikisi bbiri bwe baba bamukomezaawo maama wamwe agenda ayogereko naye nga tebannamutwala ali mu kkooti maama wamwe atuuleko ali ku kasinga ayogereko naye mabegaka omu nagenza okusangako message nga basindika nga banneto bagamba omanyi ffe twagambye maama agenda ayogere n'omuganda waffe ate muganda waffe twagenza okizuula ayogera ng'agamba ali mukaaba yeetondera maama agamba kituufu omukazi yamukwata naye kakati tukoze tutya ne mbagamba that is exactly what I was telling you ne mbagamba nze sisobola kuyamba muntu eyakwata omukazi I cannot do that I will never do that bw'obanga yakera ku makya ne yeeyambula empale oba n'agissa wansi n'astandi nga bw'ati ng'ategedde nti n'alina okugira bw'ati atunuze mu mukyala then he deserves it kati so waliwo ebintu ebimu nga ne bw'ojjooka abootya sijja kukuyamba nga ne bw'ojjooka abootya sijja kukuyamba kakati waliwo sinaariyo eno ya puroguraamu eno gye tugendamu olwaleero okumenyeramu akatono olunyankole luno lwabadde luzibu naye okumenyeramenyeramu nnyo akatono nti this is a family erumiriza anko waabwe eyandibadde taata omuto okubeera behind naye to cut story, long story short family eno saawa zino wenjogerera balina abantu babiri basista ne brother bebakutte bali mu kkomera nga olunaku olw'okwosa jjo baabasalidde buli omu emyaka 45 mu kkomera 45 sista ne brother bakata baabadde ku rimanda emyaka 3 kitegeeza babuzayo emyaka 40 ate n'ono gwe tugenda okwogera naye bali mu kunoonyezebwa njagala nnyo tutunuulire njagadde okumenyera because the other mu story biyinza okukonfusinga njagadde otunuulire kye tugenda mumbuulire who is wrong abantu bano balumiriza nti no taata maama waabwe anko ono oba muganda wa taata waabwe amanyi ku kufa kwa maama in simple terms because baali tebakolegana ne maama naye maama bw'amala okufa ate taata yali takolegana nnyo ne muganda we baatandika okukolegana ennyo eyo si yeyali ensonga taata ono yatandika okwenda wadde taata yali mu myaka nga 8 naye yatandika okwenda nnyo mbu ng'ayagala obwana obuto ate nga bubajjojo byawa n'obujjojo by'abantu baawaka mbu abaana bano abakulu ne beetamwa ne bagamba taata ono tumusalidde magezi ki alekerawo okwenda eguza ku bwana naleeta obukazi obuto waka ne bujjojo by'abantu nekwegamba nga bwomanyi ba stepmother bwe bakola mbu taata ng'agenda akwana omukazi oba muka omupakasi omupakasi eyali akolera taata oli taata omuto oba yandibadde nga anku mu luzungu bamuyita anku taata agenda akwana mukazi we w'omupakasi oyo amwagalanga mbu taata yayina akamanyiiro ng'ayagala taata ono abaana bakigwamu taata era ayagala muka omupakasi era n'omupakasi akitegeera because taata mbu bwe yakwananga omuwala oba omukazi ku kyalo ng'akifuula nti nno kwegamba nga bwobulaba n'abantu abakwana ne bakozesa akajjanja buli ssaawa aba ayagala okuba essimu agendayo ne bw'aba muka omuntu aba ayagala kulaga nno yamukwana mbwe abaana bano bwe batuula ne bapanga nti baagala batwale taata mu ddwaliro bamukuba akayiso akamugaana okukola ki okusitandinga mu ngeri ennyangu balemese taata okuddamu okuba ki saluti abaana bano bamala okupanga ekintu ekyo bagamba naye taata tasobola agenda mu ddwaliro nga tumutwala butwazi nga si mulwadde bapanga n'oli omuvubuka taata gw'ayagalira omukazi omupakasi ndikati gwengere taata gy'akwagalira omupakasi
omukazi wo jangu omukube bukatini wona mukuba muko tata jafuna obuvune tumutwale mu dwaliro bwe tumutwala mu dwaliro tujja tesa no musawo amukube mpiso emuzizo okuddamu okusitandinga ompaka sono bwe yalumba tata ye yakuba ukubi natema natema tata natuka nokolaki nokumutta jukira ye yayina obusungu ng'olwedde tata amwagalira ani omukazi naye ng'abaana be baali bapanze pulaani ne batuma omupaka sono nga bwe kigendererwa kyabwe kya mpaka sokubako bukubi oba mutegedde kati story bwe munajuula wali mujja gitegeera awo nga bw'ogenda okula story mulowooza abaana baali batuufu because bo bagamba bo baali bapanzeeko bupanzi oli agenda akubeko bukubi katini taata asobole okufuna obuvune bamusitule bamutwale mu ddwaliro nga kye banoonyi abafune omusawo agenda okuba taata amuziyiza okuzaala oba okusitandinga taata aleme okwagala okuddamu okwagala abakazi naye ono gwe baafuna ate ye yalina obusungu bungi baagenda nejjambya baasanga taata ku kiraalo nga batematema taata ng'akolaki ng'afa poliisi etuuka okutuuka okwata bano balonkuma nti bali be baatutuma kati jjukira abaana balumiriza kakooli mbu yali emabega wabakwata bonna omusango ekibuuzo kyange kiri nga bwe tugenda mu show njagadde otegeere bulungi nnyo because engeri omuwala ono gye yabadde ayogeramu byabadde bikonfyuzinga njagadde nkumenyeremenyere sitore nga bw'ogenda ojjuwulira otegeere nebyagenda okwongeramu ekibuuzo kyange kiri nti bawala bano omu baamusalidde emyaka 45 era bala bakyayanguakyonyinzibwa ekibuuzo kiri nno akasente bakampadde nakalidde abantu bano baagala bandisaanidde okuyambibwa ne bava mu kkomera n'emisango ne bano ne gibavaako oba bakigwanidde ku kino kye baali bapangidde taata bakigwanidde olowooza of course there is a case nti be bapanga omuntu ogenda okuba taata okuba taata oba bandimukubye ne bamutta oba tebandimuse it wasn't good naye olowooza do they deserve a pardon oba kibagwanidde let's go the show nga bwe njikumanya ndibayogedde omuwala bwati bwayogera mu audio esooka amannya go gwani amannya natukunda nansi okubiddewa kubidde nonda kati mbeera mu masajja salaamu buzibu ki ti twagenda okukola n'abazadde baffe so ataata omuto sembanyankoe tumuyita ankoe twagenda okukola nga takwatagana naani ne taata ne maama ng'abaroga nga tebakwatagana ng'empalana ziri mpalana so awo maama n'akola kinaafa naye mukumala kufaayo ensajja yafamu tetwakola ki tetwagitegeera kubanga maama yange yafiira mu buliri oba yamutta n'ekitaffe tetumanyi bwe twamala awo netukola ki nekisirika bwe twamala awo netata kati awo tata naabi yali ng'ayomba ng'ayagala kutunda ettaka anko mpulira nyabo ng'ayagala kutunda ettaka anko oli yali akafuna pension miliyoni kinaana ayagala tukule tubonabone ettaka kitono ate nga nayagala akuti ayagala taata amuguze ki kyokka ajjukira maama ng'akyali obaali tebakola ki tebakwatagana so nafaawo abaana netukola ki netunyiga ng'abaana nekufunayo omukozi yali ewewuwe omukozi n'agamba ba mukundi taata wamwe akola ki abeera n'omukazi taata yali abeera n'okale ng'ayebaka n'omukazi w'oyo omukozi w'oyo wataata omuto so n'agamba namala n'amukwata netugamba kati gwe tetwagala tumutwale mu ddwaliro tegedde anko twagala kufe tumutwale mu ddwaliro bamukube akaiso kali akukumu batamukiiza okuwasa
kubanga yari olinga agamba awase ate bweyamala n'okuwasawo n'agamba na ate awo ne babeera mu lukwe ne mukyala taata omuto n'atandika kumugamba guza ebibanja gabira abaana obubanja nze ngenda olinga agamba omukazi omuto ayitire mu taata ate ne taata ng'abiikiriza kale ne tubeero nga tuli mu ki muliyombo eva tubonabona abaana abato n'abakwatira ebyambe n'abakwatira embazi abaana n'atandika bagoba ewaka omukazi n'atandika kuroga omwana ali omwana ali sinyafo n'atandika omuroga kumuwa obutwa so ne tugamba oli ne tumugamba ne tumugura nga ffe ne tugamba kale ffe mukube bwe tumala omala omukuba ffe tugenda mutwala mu ddwaliro nga bagenda tumulwaze bamukube akayisako obutakola ki akobutadamu kukola tegedde nga mugamba omuvubuka akuba taata wammwe aha kituufu so kijja kukweka yamukuba ebikonde nga amukuba bikonde amukuba kibuko ye yateekamu n'ebiri kugamba yali akwanya mukazi we ye n'amulumba n'amutematema anti jikira eimu yoli taata omuto yali atayagala taata azeewo kubanga yali agenda kifuna ki taata kubanga pension yagifuna mugw'omunaana taata awo n'afa yagifuna mugw'okuna taata awo kale oli n'amutematema mugw'okutaano tegedde kati oli ye n'agamba famire tegenda kusigalawo kamba sibe aza kusirisiza nasa atunoonya tuli twekwese ali mu kutunoonya twekwese fena so kati ababaddeyo akutte kati ajikira yagubeera bali be twakwata ne tusirisa abatema ddaladdala kumutira ddala ne tubate anti kati sooka tugende mpola mpola maama simanyi oba oluganda lwe lukutawaanya okunnyonnyola ndowooza mmwe mwagamba omuvubuka atemeeteme taata kituufu kati bwe yamutemaatema ate lwaki yamutemaatema kutta oba sitegeera yamutema n'amutta ate nga mwemwali mugambye amutemeko katono very good twagala atemeko katono tumutwale tumulwaze okitegedde twabe ntuma kumaza tumukube akayiso kali ketwagala wasse ngatatoyo muto byamuwaga lwaki taata mwebyo byonna lwaki mwatuma bamuteme lwaki temwagamba akole ekintu ekirala kale twaki kozesa ndowooza obwana anko sijja kulinda byali ddi byali kati myaka esatu eyiseokubanga kati awo mwali batomu nga mwali bakulu eki twali bakulu ndowooza twaki kozesa kale simanyi sijja kulimba ndowooza sitane nasse yatukolaki yatukema katono bwe yagenda n'atematema taata n'amuttirawo n'amuttirawo so naffe ne twagala bwe twamufuna tetumusiba bwe twamusiba ate taata omuto n'aga yagala asirise ne buraza kyokka ne buraza kalambe muvumbu ebyo bye twakesa teyaliyo kati ono gwe mwatuma okutematema taata ye yabaloopayo nti nomwe mwamutuma wangi sakulide ono gwe twatuma akube taata ye yabaloopayo anti oli yamala n'amugura ayagala tutunde ettaka mbuuzizza ye yabaloopa ye yayogera nomwe mwamutuma yayogera naye mukumale kwogera ye n'amala n'agamba ebintu bobantuma bwe bati okitegedde naye nze kulwa omukazi wange okitegedde nje akikoze abaana teri akikola ki teri yantuma ntina kikoze bobantuma nkole bwe bati nze nakikola kulwaogamba namugamba ve ku mukazi wange n'akola ki n'amulemerako kaakati nze mbuuza mmwe lwaki mwasalawo okutuma ate omuntu taata gwakwanira mukazi we gwe mumanyi mbw alina obusungu ate mulwaki gwe mwatuma ate akube taata oba ateme taata lwaki gwe mwatuma ate nga mumumanyi olwedde alina obusungu nkubuyire nze twakitegeera kandi zeba twakikozesa kyoba sitaani yatukema kati yatematema taata n'afiirawaawo yafiirawaawo awo nga tumaze obubakwasa baasooka obinyonyoleko njagala bitege osooka onyonyoleko mu lunyankole nja bitegeera nyonyoleako mu lunyankole aho kuyamazire kuseeraho njagala we byatandikira nja bitegeera taata akatase maama tukale mukulyo tukasanga batakukwatanisa
mwen harian para na nyingi yule mbachimanya wana naba fame mbachimanya batata vone hati uwe watine kwa tasa tuakura tuakuzi aho mama ija ya fa diri kumina muenda teyaru wala kumangori tata mto ya kasa gara na agumana wa mugamba umukazo ni niza kumuhito umukazo ni niza mkora kanto umukazo ni gumurogo kujakale kwa ntunguka wachura kani mwenye mama na tata kani wakoreji mpio boka na mizitamburo mnishu kwa mama kari wa moroko kani kufudande tu wakari wa moroko alikore mera kari ngu uhanga wenye walikunda kushaka kuya amazira yija yafu ya sadi ya firemu baka jangu baka mudirachi mama ya fatia ya tafiru mchitanda kishina kuchumanya tata katujira kandu kuya amazira kuya amazira kusa tata ya zo wa tata mutogo ba maresha hajiwe shahi viru namba bataka tugambia no kutugambia tukujendo mishu tata ya yalita ba tata ya yalita ba gamba ndu mama mwafude ya tugamba angacha chindo kisa wanga shahazahi zahi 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 hati aho yinei nkoko omu tunumewuza baji yangu hata tata mkufa kwa nyokimu wena tata wanyo mtu vine mumu koni kubanga taragzi yire kukuli nchi kubanga taragzi yesham sajigwe chulo ba maraku shaba bazi mstanda ya jangu ngutata ugi ya tugandire tarari chenge kanda hatata huye da chika mama kasi reka hati ebrorisha tu tata mtata nyendangu tata wanya ta tata hata wetanga kutiga nisa kutureva ya kwa atarava na la tempa ngu ya la vingu muka ave na vero muka vuna ya la vinga chui ato rie shenge ya la aguzita kabaka ya funa pensioni hata unhoi hati kutu maje kwata ahukua maje kutemo yo mzee tema kutamba noi dama kwata abitire mzee ya la rumbu mchukome mkomera ya la wasente bagande ntino bari waina brother bari ina sister chembuza wanunga suulide ongo nye nyola tata we mama we ya fata tana ya galu mkozu woli my story nsonyua mama kuya maje kufa tata ya galu mkozu ahombeni akawahoni mkwanga alata hizime nkumi makumi ya abi ahom nyezi hingure nyezi kere nkesha tuena ya amreti owe tata mtono we amreti yo mkazi ochurire hato mkazi ngu ajire ki amare abinga bano muka akukwere na tibinga twena then ile maraga ya mara amujangu atubagani sibase tapata kitu asigaza kake abana bona yabingo muka twena ya tibingo muka kino mwana we na gamba wawe na gamba hata ukutima je kubuma majefutema ukutima je kusita nogo mkozi yama afutema ate mamuzee ya mwita tuamu mforo inga tuamu kwata churire kani hata mkumukua hata ya wako ya tomu chukone umeje mkamu ime braza tata mweni ita braza witu kani braza witu yesu we kani tishumanya mkaka hata mwono kuwa hata wali ya watemiri baba sharemi yaka avenesha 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 tu then braza na sister baba sharemi yaka nane ita katika mbuze braza na sister nabe amala ni baba kuata baba hii kwa hii mwumo dobu kijamaatwa nizena wakaturo ndatuwa yesheke katubezwe yesheke hata vwa kwa sieni mkurubo enyake shatu hake enyake shatu mani tati baba shariwe ni mwabazi ono mkazi ya vako kutema atema tata ya chari makaga mama wa mwe chari muu ya mara tato mtana amu kwe katutema ina wari kati ate mwokusala omu gameno mukuba tate dagala nga mwagala mtu ale tate mudwalo wa mukube dagala alekerao kuwasa aha no kwe gundi mwali te mwagala wasa mukazi yenna obo oyo yeka etwali twagala waso mukazi nga kale nga oyo bwe yajja bali wakafa ma bakazi babiri bonanga bajaki nga bwe balabe kale nga anyo mwenge ne tato mtu olusunga abakubo bana abo kale batulugunya abana be waka na agenda ya soka metutuwa nge family netugamba oyo wata gara kwa labi lava nebeoka tata rinda tukunonyezo mkazi mkuru ama kare nga wafuno mkazi akoyo yinga ama nitino ngenda sura maka tubarabi ilo ono yalimu wala muto oya soka yalimu wala muto yalimu yaka nga vili mwe vili tata yalimu yaka chinana atono wa mkomu pakas
muko mpaka si yali mwana musoni yali yali miaka nga zina abiri mu musanga abiri mwetan omupaka si yali yali amuwasa oba yali just girlfriend yali amuwasa nga mukazi we daradaradara nga muina muno omwana iye omwana omu oba abaana omu kati yavati atawo omupaka seri najja naafumbirwa mu maka ga taatawo ng'ate biri kumpi oyo mulala yali amukozesa bukozi ngo naye weyaleka ye yali tanaba kumuzaaramu oyo mulala owo mupaka si ye yali aliwa maka ge mupaka si naye ng'oli taata agenda yo ku macyango mupaka si agenze kukola kikola taata yali amwenderangako eri aha kumwenderako makage mwenderangako mu makage katikanga kumisi kweje emyaka ngayenda ngayenda mu nyumba y'omuntu mbanga yali miaka yala kona kwa mpavu mwenda savu mwenana kati ya bebe na vyo nono anko tato mto yeye yali abimanyi very good yala ndati nge na yeyale alidari pitani ngatu kanyo kutucha wa kwa wala kumanya maa kwa wala kwa tatumia maa kwa mbanga mba tato lawa mwuchi nga yezi agamba nawa na tato lawa mwana inawe wako ama toke nga atunda mbuza atunda nga atunda jono anti kakati nze ngovude kwebyo njagala nnyo okumanya ku bino eby'omusango because kye kikulu ono gundi taata omuto taata nedda mmwe taata amwe mwenyini nyini ono mupaka si yaleeta bukakafu ki obwali bulaga kituufu mbu taata amwe ayagala omukazi we namwe ne mukikkiriza era kituufu teri mbukubuye anko teri yakyo taata nga yenze ku muntu yara kiraga misana ne misana nyo kama nga atari we yara kikola nga gamba ngorebe dala imiku bakazi wala naye kale pejamu tatu sako naye nga kiraga ne misana nga akuraga ye alumba yo nga alumba mu maka goli nkugambe seriously jogo obujozoroza yali ebusungunoza we yagamba abaana bansimpe nga nange kankikole ki kale naffe tetwakifaako sijja kulumba kati ono mu kumutematema yamulumba wa yamulumba mundi yali mu gundi anga akamente ku makya zaali sawa kumi na bbiri yaliwo yeka yaliwo n'akaana kalala ateko kabagamba yali gundi na gundi naye pati teyaliwo naye oli ku lw'essente tayagala tebagala kumanya ali state tayagala kumanya kubanga webibadde bituuse bamaze emyaka esatu bali mu mwaka gwakunabanga babatwala gwakutaano kati bakaweza omwaka gwakusatu batandika ogwokuna baba salira emyaka emekemeka bamalo basalira oba bamaze basalira baba saidde jo emyaka ana mu itaano jo wano jo emyaka ana mu itaano gwe bala maze emyaka esatu ate bali abatemaze abaana be bagamba wakaana ke bakaali kalina ne taata ko ne baba ne basalira abiri mu esatu kuraba nti nekintu kirimu ssente kati bakwata sisawo ne brother wo kati gwe lwaki tebakukwata ate nga mugwe mwapanga mwenyinisimanyi na mukama ndoza yanyamba ate ekirungi naye ndi eno kampala nekweka nino balumba jo wensira yonyini naye namala nensengukawo so nga gwe lwaki temwete oyo kata basisa bo bewozaako batya ne brother wo bewozaako batya lwaki tebagamba ffe twatuma bamukubeko mpola ye oli agenda kutawusa nkubuyire anko bawozeza omanyi okuwoza buti nsena ne bayita n'oli oli n'agamba ne bamubuuza oli yaliwo ngu nka state adak state mupolisi omukulu yaani ani io io yanoonyereza ku musango anti teyalina byo yanoonyereza naawe kubanga yajjawo kugundi kukatini ku kyalo n'addayo so we bamuyita kati balimu n'ebitembayo n'abagamba nze sanoonyereza ne bamubuuza oyo nga bamubuuza ku bya brother bwe batema taata we yaliyo n'agamba yaliyo wamuraba namuraba waliwo sawa mmeka n'agamba anze samuraba kana naye yangamba oyo taata omuto kajike brother yali kabale ku ssomero ne bamubuuza gwe wagenda kumunona kabale police mwe na kabale ku university lwaki tewaddayo n'obuuza ba university omwana yaliyo yasulayo bate yasulayo nze kana naye yambuulira kiwulira kitegeeza ebintu byonna birimu ssente anko sikulimba ssente ssente wali bamuwa ssente toyina kyoyogera kakati saawa zino
sister wo ne brother wo baba langa musango ki kiriwa mbu bari mu rukwe bari mu rukwe ate ngo eba ana mu etano bari abatema kwa to jambia bave basa kimwe abiri mu esatu kati taka tata mu yalitwala te yalitwala kaina te yatwala te byo na te yali na te yatwala kubanga ukare nase ukore cyo guza kukore cyo abana bane kuza kukore cyo kumukwa kumwitirawo yari tana yari akatunda kwente mbuzi ebeje wakama gari ebyo kale byo ne byo wakama TV kati nzo bado yagala nkuyambe ntya nze njagala nyambe bobo kati barume kirume anko agenda je yavana bagende babaje yo kenjagala anko kimurume kimufiti meye kati musuze ngatatu ngatunula agenda je yavana te twese atsabe kisonyo kwanga tetena je twamukora no wabanga tata kale esto akigamba atsonyo twagamba ni twagamba ryo mwana kicheche yakora mama amugamba muku bako mpola very good tumutware mudairo tumukubise ki mumukubise mpisa lekera okwagala abakazi aha ye bonye ya ariko katika mbuze yewe yagenda yakuba yeka yakuba ari babiri bona baba twaba kwa baba kwa tanya bateka muki bona wate wagenda ngu yangu emare da kongo yagenda ari ono murara kazi ni brother naye aga naye aga leta kagala sane yase na igwe aba yari aba wase ngwe mugamba ntino pati yari wo ngenda bago mitwaro akakadde soka aka yabagamba cyane naba wakwa abiri bwe mumara kumugamba kino mwari muri naye ngenda bongera satatu baba nanga babyogera amazo basa baso kabone babasarira so bwe mama nibe sare kini wo ku brother wangi ibamugamba kisonyiwe gundi gundi yarajja nagamba o yene state mwene state state yarajja na ina bagamba mwe mumuremere kumugambe twari naye ake gutakurimba anko bien kugambe bona mazima brother te yari feli yari ono just kugambe kintu kye tozamba kyecho aho era yogera ma butufu nza tosobola kunimba kati mwe mwali mupanga kino ekintu echa brother echa ochono kuba okuba tata mwe mwali ba meka twari ba omubabiri twari bana mwena mwakiteesa ko nomukikiriziganya brother yakimanyako yari akimanyi nti mugenda panga bakube tata yari akimanyi kakati lwaki lwaki mubenyinyi simu mwe kubira tata kongo ndoza kale twakore ensobi yo twakore ensobi kimanyi twakore ensobi kubanga kyovala atwa damu ne tufolinga ne tubakwata kubanga bo batta busi tetute twacho bagambe kakati ono brother yegwe bakwata bamujja kusomero bamujja ku university nga akora ne bibuzo bya grade 3 grade 5 lwaki tebabuuza kati nitena fepe tumanyi si sente ori ateka musente kubanga pension yonna teyagura mu yade yade nako ati na no kwe kubana ati na chenjagala tukiriganye okwe kubana okuso omuntu na musango obo ntegera sagala mukitwale nti no temwina musango anti nange tugwina gwe tugwina mwe kubana okuto omuntu bino byogamba nti no simanyi fetwali tumugambi akubeko mpola akube mpola ebyo kati tebigasa nti mwekubaana ne mutta omuntu ekyo mulina sooka kukikkiriza ate nga taata wammwe lwa nsonga ogwo musango olaba n'okukweka obukwesinze nti gw'oli mukazi wange ne mmanya nti n'olina gw'osse ne nkweka obujulizi oba ne nkweka engoye ezo ez'omusaayi oba ne nkweka ekintu kyonna ky'okozesezza oba nenkukweka gwe nenema okwogera w'oli nga mmanyi guba musango era nange bansiba kati eyo conspiracy okwekubaana kati gwoba mwe mubanga abaawooli diiru ne mugende ugendo te mwe mubanga abaagulirira oli oba ntegeera y'ensonga lwaki olaba nga state oba gavumenti
oli ayinza okukera kumacha n'agamba nze bano be bangulirira n'abeera mujulizi waabwe oba ontegedde gavumenti neefuula oli bali abatta ne babeera bajulizi baayo nebagamba mubalumirize kati bo ne bafuuka abajulizi nga balina kulumiriza ani yasindika nga be bamwe kati bo engeri gye babafuusa abajulizi gavumenti ebasalirako ko emyaka negamba kati mmwe ono engeri gye boogedde amazima bano be babasindika mufo kyobasi basatu tugenda basi babiri mu etaano ontegedde okitegedde hala nkuwulira ekyo kisoboka nze ndiwo okubuulira amazima kisoboka kisoboka lwa nsonga kirabika basista bammwe bwe baagendayo baakola ensobi ok nga bwawulidde mu odi esooka eyo yabadde akyambuulira then airtime naggwako then mu odi eyokubiri ne tugenda mu maaso nga bw'ati bagezaako okunnyonnyola oli gundi weyagamba omupolisi omukulu yaliwo n'agamba nze kanano yali alingamba nze saagenda kusimikano no yali ngamba kyona kyona kanano ne bagamba kanano yali akola ngaani kitegeeza biri mu ki ekitegeeza bano bwe baali mu kooti bo bo tebakkiriza ntinoteriteri anko sikulimba teri nkugamba amazima buli kintu kyona kyenkugamba nkugambe ngenda kugamba amazima teri kati era ekyo kyembuuza singa state oba IO eyali anoonyeza ku musango singa yagenda ku ssomero ku university n'abuuza ono omwana yasulako ono omwana yavaawo okwo ayina ba alibis abagamba yasigalawo bas teyagendayo jasi yasindika polisi ku lwesente ze baali bateekamu polisi nemunonayo bunonyi nemujja ne mu kibuuzo kyeyali ateddeko zaali sawa 8 kakati yaba mubuuza wagenda ye n'obuuza ngu nedda kanano yeyambuuye yangamba ze ngu yeye negunda eyo yatema batema lenyini tebamanyi na pati tebamanyi na sista baali tebabalabangako sista yo omukwata bamujjawa bamujja mu makage wa fenna nkugambe lukunjiri yenyini ta ebino byonna byali ku kyalo ki biri buyanjaro kunjiri wenyini awo wenyini buyanjaro kyalo mwene otanaba kutuka kunjiri mugundi mu tawuni oweterawo mukagundi bakayita buyanja tata yali ani erinya batavire jonasai kati LOC lwaki teyabayambako oko ne LOC byalimu naye alimu ku sente ngu basive abaana negwe anko manye sente ziri wani kugande pension 8 tata omutoto yagulako yadde nente akaporoti jona yazimalira mumwe zona chairmani ye muti ye mwoze tangubuna abana seriasere opati yaliyo nga atema kugande aguze ekintu buli kintu kyonna omanye kulonda ne bajja ne kampala batuka ne kulonda bali e kampala kati olwo nga agenda funira muwa nga because mmwe eyafa yali taata wammwe naseketwebuuza ye ayina abaana ayina abaana ate ayina abaana omukazi omukulu nagenda okutegeera kale nange emyaka nga mukaaga n'afa n'awasa omulala abaana abakulu tebali wakabona tere kale bali omanye ettima lye kyogera bagamba bwologa munne ebintu byokwasa nga ologa oli naawe bikola ki bikwasa abaana bo kati ayina omukazi omuto yazaala bu lunaku taata we yagenda okufiira yali akolegana naye bulungi nnyo nga tosobola kwogera ekigambo anko nga tosobola kyamugamba kyajirawo omugamba tutule kite abaana kugambe yagoba abasista n'abakwatira ebi obuto maama be yaleka basinya 137 n'abakwatira jambia n'abakwatira embazi na baveeyo bonna bagendagenda kutunda ebintu bi oba oyo taata yamukyusa timing ate nange kyenkugamba ate taata ayagala abasawo ayina nawera mbuna yabiyingiza n'obiyingiza ye eva abeera mu basawo
nti nti gundi mama ye yali amulemesa mama kasta yavaawo aha bas kati mwe musigaddewo bameka like abasobola okwatagana ngenda babula kitugenda okukola abana kumi kati naye nga mwena mwena muteesa mwandi agadde bannamwe baveeyo very good fena nejjo twena tukabya amaziga anko ne tukaba tera alidde aba tusobola okikola kekyo ngenda babuulira mujja kwesonda lwakuba kyemwakola kyali kibi nnyo era Katonda tusonyiwe ekyo twakikola kibi naye bano sisa ngo bakutaye mwe abadde ne baloya tubadde ne baloya loya agenze ngo agenze kutuuka wawo kukulu ku njiri asanze ebintu byonna byonna babikyusiza teri ngu tebakkiriza mu nsi yena yena ngu ayogwe bano bamaze ebbanga ki ku remand bamaze emyaka esatu bali mu gwokuna bali mu kkomera lyawa tyali ku njiri kudisoni ogambye sisa bamusibidde myaka emeka myaka esatu bamusalidde myaka emeka bonna bamusalidde myaka ano mu etaano ate brother bonna buli omwana mu etaano buli omwana mu etaano jako esatu gye bakawezayo tegeza na mu ebiri buli omu asigaza na mu ebiri awo baba nga bagamba balina fiira mu kkomera omuntu w'emyaka asatu olw'eddoba yonoonya obulamu bwe kati ono omuvubuka omuto eyali asomye obusomi oba yonoonya future ye kati eri mukyala ani aliyo ani akuma ebintu byamu ali omukyala wooyo abasibye nakakuyawakakakoja brother wamu yalina omukazi yayo omukazi naye yali ayagala mukwata nayenda mugoba ganda waka n'omukazi wabadde baagala mukwata yayagala mukozesa omukazi naduka waka ngani ayagala omukozesa taata oyo taata ate ngaayagala kukozesa kamutabani we yagamba okwali batamwebase kota alifuna miyende asomaze mukaayi oyo taata alinga mu myaka emeka gw'oyogerako saava namwenda kati kyembuuza maama onsonyiwa nze nagambye njagala nnyo okubuuza ebintu bino mbitegere bulungi ono taata ono kati ono brother gwe bakutte omukazi gw'alese wali abadde amuyinamu abaana amuyinamu abaana babiri omukulu ali mu piisi kati yakitegedde no bawe bamusalidde emyaka ana plus era abaddeyo kati agenda sigalawo mu bufumbo kozi mwana mutaayi ayina okusima bannaanye mukama katonda kati abaana nabo okukula nga tebalina taata waabwe mwana atuuka okaddiwa nga tamanyi taata we okay. Kati nze mubadde mwagala mbayambe ntya mukwana twagala kibalumize nga bwe bakirimu bonna bakula emirembe bagenda bagiyo abaana basi mwe bakutteko babiri bokka mwe bwe mwagala bave mukomera bali babiri baveemu babiri bokka okay. Kali olina ekirala kyoyagala okuŋŋamba kyosigazzaayo ko kyoyandyagadde okuŋŋamba kiri awaka ekiriwo just asimba teeka ya eddagala waka gyokka gye asula atambule waffe neiba wamwe ali kumpi awo ne neiba neiba wamwe ali kumpi neiba waffe yenyini ali mu maaso g'ennyumba yaffe naye omusajja asimageko emirembe simanyi kiki aludde nga aludde kuva emabega n'enfa ya mama bagamba yeye gimanyi kiki lwaki buzibu kyo bwali wakati we ne maama otayagala mbutayagala mukali yaliye nga asomye naye taata maama yali mukazi mukozi naye nga maama ete yasoma naye nga maama mukazi ye mukozi mu bino ebyokulya esente mubibiina kwewala sente ngebyo kale nazijja bino byalima nazaayo n'akora kale ngaolaba ddala ffe tuvaayo okusinga ye
ati bari nge bwe bajjo sanga basima wakanyo bari batata babere Kampala abatwabara sanga basime wakawara bikaburungi compound na ye ye nga tisa wa second nga alimu kayumba mwakaraba ate jaja ya kari jaja msaja ya ali morokore nyo jeso ne mama na haba mwera morokore so ni batanka gaba mkama nao ya tute ya sikide ni de, naza tegede hivyo na vende hivyo murumira uo abacha wacho ate mbunu kwa mama kwa asaba baba anave baruhara yari taga mama vire mulokori iye nawe marega arubu ya wafi ya siru wa mwana na agamba mama ya muta so na agura mutaba niwe mutaba niwe atemateme mama me mutaba niwe yari muto mutaba niwe nacha Buyama na jela na itile marika na agamba mama na agamba dadi rada angande ya angande jo nukute matemi na yungu kusinka nine nchio kute matemi back to you katika gala advice zamu what should I do na wawulide bala ajana nubalia wali mkomera tata omutono ya ina interest yoku tunde bintu bya tata obwe bintu byabwe nettaka yesoka lwaki abasibisa okulaba nti nno bavaawo waka atunde ebintu tata ono teyandibadde anko naye nga jjukira wadde bagamba nti nno sibe oli omutemu teyabalonkoma naye nga kituufu kiri nno omutemu yabalonkoma nno ye yabatuma mu ntandikwa nti bwe baamutuma akubeko bukubi ye yagenda najjambya n'atema natta Chituwe lesson. Mwabagenda abakazi abagenda ku musawo ne bagamba njagala eddagala eri simanyi erigonza bawange anjagale nnyo simanyi ati baba wali fula uli mufula musiru nnyo ate na olusi nafuka n'omusota nagwamu n'amagezi ogenda n'osaba ekirala ne bakuwamu kirala obera musajja n'ogenda simanyi njagala eddagala simanyi nkole sente nyingi nnyo simanyi mbeere mu bakuwamu birala nnyo I love you so much. Those are twins. Era to chaiga. Forget my country. Until next time. Respect. Bye bye.